the cup was taken of corruption, was taken by police general, the general police. I think these are the ones in uniform. You scored 70% in corruption. So you got a distinction in corruption. This is the police general. It is the final channel of Be In The Know. Uganda egendo kola Facebook yayo. Ge mauli kati agatambula. Uganda to do its own platform of Facebook. Chitegeza, Facebook erite rida ne mba mwagala nyo. Okujako abayise mu VPN. Chemanyi kati buli muna Uganda olumosti alina smartphone aliko VPN. Because Facebook era tujirabanga yo ekyali yonge ekola. Naye government evuddeyo. Naye gamba ye genda kola Facebook yayo. Simanyi oba naye ejja kubeyitibwa Facebook. Kuba Facebook liba linnya lya company. Liba linnya lya company. Kiringa we nagamba Nero chat. Nye nkola Nero chat yao. Nibeeranga gye mu chatingirako. Kati noli naye yaiya Facebook. Nibeeranga yetambula. Ensi ezimu tezirina Facebook. Nazo zirina bingi bizikozesa ebyenjawulo. Bibeerako nga olaba Twitter. Snapchat, WhatsApp, biki byonna byonna we bityo. Nenga Uganda government yevuddeyo negamba okusinziira ku nkuba ezimu egenda kola Facebook yayo. So eri Facebook abanayuganda mujerabirire ddala bagenda kola platform endala kwe muyinza okubeera. Naye nga tweyongerayo maaso, President Museveni avuddeyo n'agamba polisi yafunye first class degree mu kulya enguzi. Sigenda kwogera babina ebintu bizibu naye iranga wola abantu ebintu bizibu president yabadde ayogera nga yeetooloddwa polisi naye n'agigamba mwe musifunye akabonero akasinga mu kulya enguzi wengalabye ka video kano ningamba lindako polisi tenyiga ne kubakuba wano tiya gasi ne kaku president. The information I'm getting is that instead of improving, you're actually degenerating. Here, I have an assessment from the Inspector General of Government, and each one of you will get a copy. The IGG. This was issued on the 1st of March, 2021. It is the latest IGG report about corruption in the country. The cap was taken of corruption, was taken by police general, the general police. I think these are the ones in uniform. You scored 70% in corruption. So you got a distinction in corruption. This is the police general. The traffic police were the runners-up in corruption. They got 67%. CID police, 57%. Courts of law, land tribunals, 53. Land offices, 53. Public health facilities, hospitals, health centers, 47. District service commissions, 45. Agricultural extension services, NADS, operational wealth creation. So Sare also got some. He scored some. He was the number 8 in the corruption. So then my problem is, but what happened to my educated people whom I struggled so much to bring in the police force? I had a war with the uneducated police people who were there. They thought that I was spoiling the police. I was bringing people who were ambitious and wanted quick things. And I said, no,
These are people who know what they are doing. So, this is a referendum. Because you see how the IGG gets this. He asks the people. It is the people. This is a referendum. By the people on you. On the issue of welfare, we are continuing to deal with the welfare of the security forces, and when the economy permits, we shall definitely push up the salaries. But from 1986, when we came into government, one of the techniques we used was institutional solutions to welfare problems. For instance, the issue of children of the service personnel. We introduced army primary schools and army secondary schools. The idea here was that although I may be getting a small salary, if my child studies free in an army school, that's a very big support. And many of these children studied in army secondary schools. Some of them are even professors now. Now, these are the ideas we brought of cushioning. But your people never bother with this. Excellency, thank you very much for your strategic guidance. It is true, all what you have mentioned, we have been following it very, very closely. Some of these mistakes are being corrected. Some of the mistakes had overstayed within the institution. Kulembeze wegwanga watandika okugamba nti bali balina diguri balina experience mu kulya enguzi, then n'owulira n'opositioning egambo enguzi nyingi, simanya ani kati ayinza kulwanyisa nguzi. Naye n'ekitongole ate ekyakutte bano nti no be basinga okulya enguzi nakyo kya government. Kati gwali eyo ku Final Channel, mpa opinion yo ku statement y'enguzi eno, ompa opinion yo ku Uganda okola Facebook yaayo mu comment section awo. Njagala nnyo twekubiriza okubeera nga tuwandiika comment nga tuteekako comment, because platform erina okutuyamba ffenna okuyiga n'okuwa contribution yaffe ku stories enjawulo. So comment yo mba njyetaaga nnyo ng'eri ku mulamwa. Waliwo comment z'ensoma ezimu mu butuufu ng'olumu teziri ku mulamwa, naye nga kweziri. Kati njagala nnyo comment ng'eri ku mulamwa ogubeera mu story eyo yennyini gye mba ntadde awo. So gwe omala okufuna comment eyo, ya kuyita konsome mpola mpola. Banji bangambye wachi sidamu siwa like oba bichi ku comment. Mutufu na bagamba comment sezo nzisoma. Nzisoma nyozo. Nazo almost nziitamu ne nzisoma. Bwente wente gira che chitambula. Na ye nyinzo obuta sobola kuzidamu. Orenso nganti. Wena damu omu buli omu nja kuba mudamu. So nchikola intentionale obuta zidamu. Nemberanga nzitumida kwa nsoba kudamu bantu bonna. Okujja ko kuyita mu story ne ngamba gundi nakulabye mwe namba labye, na yesola kudaonga kubiranga ntayipingira buli muntu atwe natayipingira ko mu omulaja gamba za nero ntenze tandabye wo. So mudima mulunji basaba banaye comment nzisoma era njagala nnyo muziwandike, because zimpa feedback ne manya katinga waliwo eyangambi za nero nga muddugavu nnyo mu interview. Za nero musajja muddugavu, naye ate neyo interview enkuba yabadde etonye bweru nga ate sirina taala, ga sirina taala ya ku kamera. So nenkwatisa room light yensonga lwaki interview gye mulabe yalutyole nzirugavu. Nabadde nino gibawa ate ngombeera y'obudde y'ekyanzi. So nembeera ne ngamba oke katukozese ekiriwo, because eyo time nayo nabadde njetaaga okubanga njibawa. So ba comment yo ku Uganda okola Facebook yaayo ne polisi oba ebitongole ebikuuma ddembe okubeera nga bye bikutte akati mu nguzi. It is the Final Channel, being the no, I'm out.